Is there any university in Uganda, you know, that can admit a student who is not having a certificate of senior 6? The answer is no. I sat for the mature age aptitude test in the IU in 2023 and I passed. I obtained 54%. The one who is behind all these games, you know him. That is Honorable Segona. I want to be clear. You are watching Extreme Media UG. Subscribe for all the updates. Basewa ne banyabo onako lwalero naffe nga mmwe n'abali wano twalabe ku mutimbagano. Omukulu ono tebanamuwa baluwa yonna. Naye bamukubidde essimu ne bagamba waliwo bitulaba wano. Ne tulaba ku mutimbagano nti candidate waffe owa constituency ya Busiro East bamuje mu lwokaano. Ng'akakiiko k'ebyokulonda akakulemberwa Mwambi Abakama kikabikoze ebyo. Kakati wenjogerera bakandidates baffe bana bakajibwa mu lwokaano mu ngeri emenya amateeka, mu ngeri ey'ekimpatiira. Wano tulina omukyala gwe bayita Mase Abedchan Rebecca gwe bajja mu lwokaano mu district y'NB ne ba declaringa nti oyo Minister wa Museveni gwe bayita Nyamutolo yali afuuse unopposed. Ne bagenda mu maaso ne bajja mu lwokaano muganda waffe gwe bayita Ongelek Charles Ebukedeya mu constituency gye bayita Kachumbala, era naye ne bagamba nti candidate wa NRM yayita nga tavuganyizibwa. Ne baddamu ne bajjamu candidate waffe omulala gwe bayita Ayen Ernest, onnono ng'abadde akwatidde bendera ekibiina kya National Unity Platform ku bavubuka ba Northern Uganda. Ne bagenda mu maaso kati olunaku olwaleero ne bajjamu Honorable Mathias Walukaga mu lwokaano. Babadde bawa ensonga ez'enjawulo naye nga bw'ozitunulira zonna tezigoberedde mateeka. Ongelek Charles bagamba nti yali talina sigini kyazimala. Tabama bamuwandiikisa baavaayo ne beegaana nti tebamuwandiisa. Ernest Ayen bagamba nti emyaka gye gyali gisinga ku egyo ye gy'alina newankubadde yalina amabaluwa gonna agalaga ekyo. Abedchan Rebecca naye bagamba nti sigini kyaze zaali teziwera. Kakati olunaku olwaleero Honorable Mathias Walukaga bagamba nti ebbaluwa ze ez'obuyigirize tezimala. Njagala bategeeza basewo ne banyabo nti akakiiko kaffe ak'ebyokulonda abantu bonna bwe baleeta empapula zaabwe kazekenneenya ne kaziyitamu okulaba nga ziyimiridde. Era abantu bangi nnyo abalina empapula ze twali tetutegeera bulungi abo tetwabawa kaadi y'ekibiina. Naye empapula z'omukulu Walukaga akakiiko kazetegereza bulungi nnyo ne kalaba nga yali asaanidde kukwatira ekibiina kya NUP bendera ku kifo ekyo. Lwaki? Omukulu ono yaleeta ebbaluwa oba giyite certificate eviira ddala mu university eya IU Islamic University in Uganda ng'alaga nti yakola mature entry examinations era ne bamuwa ebbaluwa eno. Bwe bagimuwa n'agitwala eno ebbaluwa n'agitwala mu kakiiko ke bayita National Council for Education oba olukiiko oluvunaanyizibwa okulaba nga empapula z'omuntu zenkanankana okola equivalence, era ne bamuwa certificate ekakasa bulungi nnyo nti obuyigirize bwe buli ku senior 6 ate eyo nga yeri required mu mateeka okwesimbawo okufuuka mubaka wa parliament. Akakiiko ako kamuwa ebbaluwa yino wano kagimuwandiikira bulungi, teri expired teri invalid weri wano. Era abasewo ne banyabo njagala n'obategeeza nekino kankyogere tebiseera bimu twatuukiriranga ako akakiiko ne tukawandiikira ne tukabuuza eno ebbaluwa ntuufu mwaba gi-issuinga, era akakiiko ako ka National Council for Education ne kakakasa bulungi eno ebbaluwa ne bagi-issuinga ng'eraga nti omukulu Walukaga ayina empapula ezenkana n'eza senior 6. Juzi bwe baavaayo ne bateekayo okwemulugunya nga kye beekwasa nti eno mature age certificate yali expirinze. University yawandiika ebbaluwa n'egiwandiikira Byabakama n'egiwandiikira akakiiko k'ebyokulonda yino wano bagimuwandiikira bulungi nnyo nga nnaku 11 eza mwezi gwa Novemba guno mwaka nga bamaze okutwala complaint. University newandiika bulungi n'etangaza negamba nti eyo certificate te expiring singa omuntu agenda mu maaso na enrolling okugenda mu university oba okweyongerayo mu kusoma. Kakati
gwe yabaka musinzirawa ogamba nti eyo certificate ya expiring nga university yenyine yajiwa egamba tena expiring kicho botegeeza kubanga university eyawa certificate eyo yino wano yoke nyine yazvayo negamba netangaza bulungi ate nekirala university negamba nti omuntu bwe yeyongerayo bwe enrolling for further studies ebeera ngeri valid university ono mukulu gyasomerako ya St Lawrence naye newandiika netangaza bulungi negamba nti ono mukulu ali mu third year ku university yaffe byabaka malinga agamba nti kati mu Uganda osobolera ddala ogenda ku university nga toyise mu senior 6 nga toyina senior 6 nga toyina advanced level ate nga advanced level ye requirement ekutwala mu university byabaka makyatugamba kati mu baluwa ze ekitategerekeka tebagezako okukola naye nga bwembalaze kino saagala mukitunulire nga attack oba obulumbaganyi ku constituency ya Honorable Walukaga nga bwembagambye batandikirawo ekisooka ne bagezaako okulemesa NUP okufuna ba candidates batya twafuna candidates 425 abamu ne babalemesa okwewandiisa munajukire byali Bukedeya ebyali Buyende n'awalala wangi nnyo be balemesa okwewandiisa ba candidate ba NUP abalala olw'embeera gye batuteekako ey'okutujjako ssente ze twali tufuna mu mateeka ne besanga nga tebakyasobola kukola ki kwewandiisa byonna nga biri bwe bityo twagenda mu maaso ne tuwandiisa ba candidate 303 ku mutendera gwa parliament munajukira nti bakikola ne kuba LC5 ne kuba kansala wona abantu bwe balaba nti we balina interest ez'enjawulo ne balemesa ba candidate baffe okwewandiisa kati ba candidate 303 bwe twabawandiisa regime netandikirawo ng'ekozesa ideas 2 oba approaches 2 ekisooka kwe kubawandukulula nga bwe mbagambye sufa bakawandukulula abantu bana na information gye tulina tebakyalina ebyo complaint balimu era bagenda kugenda mu maaso oba oli abawandukulule bakandidate abalala aba NUP ekirala kye bagezezaako okukola kye mubadde mulaba mwena kwe kugulirira bakandidate baffe abamu ate si kubagulirira kokka abamu basooka kubatiisatiisa ne babagulirira olunaku olwaleero mbadde gyoga ne candidate waffe yeesimbyeyo ku bakyala Isingiro andaze ne messages nga bamugamba va mu district ya Isingiro oba oyagala bulamu oyo candidate w'ekibiina ki NUP yeesimbyeyo ku representing abakyala mu Isingiro n'olwekyo abo bakandidate baffe abamu be mulaba nga bakuba ebifaananyi ne Museveni yes tubanenya olw'okubanga tebalina mugongo naye ate nabo oluusi obasaasira kubanga abamu babawamba kati tulina ekyokulabirako ekirala oyo mukyala gwe bayita Jean mwaba mawulire mwakavalinga ebyali embalala bwakwata abantu baffe ne babasiba oyo bamusanga mu kkomera ne bamugamba oba oyagala tukute tugenda kukutwala wano mu kooti bagwe bbeeyi ogende straight ku lwala ya Museveni ogambe nti ovuddemu NUP era kyeyakola mukazi wadde kakati kyekyo so kino njagala mukirabe nti bano abasajja batidde nnyo batidde ekigambo protest vote kyovola bakola bino byonna bagezaako okugoba abantu baffe mu lwokaano kubanga bakimanyi katono mukulu mukimanyi bulungi mwenna nti akalulu k'ebusiro Easter ina 95% bwe bakakuba olunaku olwaleero ono mukulu nga mwali asobola okuwangula ne 100% asobola ogifuna ono musajja gwemulaba kubanga buli woyita abantu bagamba kimu twagala Walukaga so regime okuba nti etidde nnyo kyova olaba bakola ebyo bintu bye bakola so fenga NUP zino ensonga tuzitwala seriously abantu baffe basatu sofa be bakajjamu already tuli mu process y'okwekubira enduulu mu kooti eyawagguluko naye nene ensonga bannamateeka baffe already bagikutte n'amaanyi okulaba nga tukola appeal mu high court katusuubire oba oli awo tunaafunayo bwenkanya naye bannayuganda bakimanyi ne kooti zaffe n'ebizibu byazo kyovola nabagambye nti ensonga approach yaffe eri mu mateeka naye kubanga bano bazanya byabufuzi naffe tubimanyi tumanyi bulungi nnyo nti ensonga waliwo abakiri emabega oba oli abalowooza nti engeri gye batasobola kuyita ku lugi basobola okuyita mu kamooli okuyingira palamenti naye naffe tuli babuufu tulaba ebigenda mu maaso tubirengera bulungi nnyo so ekidda ku nsonga eyo tujja kuba tukibategeeza naye for now ekibiina kisazeewo kigenda kujulira kwapiiringa ku nsonga zino naye tukubira bannayuganda mwenna n'omulanga okulaba eggwanga lyammwe bwe lifuuse okulaba eggwanga lyaffe bwe lifuuse
ndikakati okera kumacha nga UPDF yekubya abantu emiko akawungezi polisi eri mukusamba abantu emitwe nokola ki ataka kiwo kebyo kulonda ke bali badosubira ne bagamba ndikakulembera omulamuzi nako kakola byekagala ebintu bwe bitategerekeka n'ebitongole bya government byonna nga mubimanyi nabyo ne twesanga atuli mu mbeera eyo basebo ne banyabo. So answer yaffe ye protest vote akaluluko okwekalakasa sobola okweja mu mbeera eno. Lwaki? Kubanga bino embeera ya bino ebitongole bya government mukirabe ng'egenda eyonooneka buli lunaku. Waliwo ebintu bye balina ensonyi okukola mu kalulu akaggwa naye kati babikola. Kitegeeza ki ekyo nti singa system ene sigalawo akalulu akaddako that is bwe tubalake ne gabeerayo kubanga bayinza n'okukola kino kutuuka ekiseera ne bakasazaamu ne bagamba nti kati tudikiralinze monake oba kikyona kyonna. So bannansi balina okumanya nti guno omukisa gwe tulina okwetaasa. Tubadde wano twogera ne president ng'ali e Fort Portal batandikidde okugala amakubo n'ebirala efujjo yonna obumenyi bw'amateeka bugenda mu maaso. So bannayuganda ye answer esembayo ku nsonga zino zonna zonna ezigenda mu maaso. Ensonga gye mbadde njala kubajjukiza ku nsonga zino mumanyi mwena mwena omukulu gwe bayita Lwasande. Ekisooka njagala mwebuuze lwaki akakakiiko kabyabakamawo katandikira lwaki tekanadinominatingayo candidate n'omu wa NRM? Lwaki tekanagobayo omuntu omuntu? Lwaki tekanawandukulula candidate wa NRM n'omu? Owulira badinominatinga ba independent ne bakandidate ba NUP. Era wona baze badinominatinga ogenda wulire wa NRM gwe badeclaringa unopposed. Feno tulowooza nti oyo returning officer baba amaze okunominatinga n'agamba kati gwe candidate oli duly nominated. Ako kekaba kakiiko k'ebyokulonda kasazeemu. Apiira eddako yalibadde mu kooti mu mbuga z'amateeka ng'omaze okuwangula ne bakuwabira ng'etteeka bwe liragira. Naye kati kadde akakiiko k'ebyokulonda kabyabakama kali mu kubategeeza nti osobola okwewandiisa n'ofuuka candidate n'otuuka ku lunaku olw'okulonda lwenyini ne bakuwandikira ne bakugamba omanyi ki tukudinominatinze. Bakikolako mu kalulu akaggwa candidate waffe w'abavubuka mu Buganda bamudinominatinga ku lunaku olusembayo ne bamuwa ebbaluwa ne bamugamba nti kati tokyali candidate. Abakuwandiisa batutegeezeza nti tebakuwandiisa. Kakati byebyo oyo musajja nayesanga talina nabudde bwakugenda mu kooti. Mukimanyi tubadde tubagamba nti zino rulings tubadde tuzisaba kubanga tubadde tukimanyi emizannyo gyabwe naye olaba oluusi bazidireyinga intentionally nga bakimanyi nti ono bwaddukira mu kooti nga kyalinayo obudde oba oli abasobola okufunayo ki bwenkanya. Kati ne bagezaako okudireyinga n'ebirala bwe bityo. So tuvumirira bino byonna ebikolwa bali mu kukola. Nababuulidde nti ensonga za Lwasande oyo abantu bwe baavaayo ne bemulugunya mwala wa certificate bagiteekayo bonna ng'agamba nti yafuna certificate eya UPDF. Era certificate eyo yagifuna mu 1982. UPDF yatondebwawo Ssemateeka wa 1995. Naye n'omukulu yaleeta certificate eya 1982 ndowooza n'agamba nti ya UPDF yagimuwa certificate of basic military training. Kakati n'agenda mu National for Council for Education oyo omukulu n'afuna ebbaluwa bweti ya National Council for Education gye bagamba nti yali equivalent, yalina equivalence. Bwe batuukirira akakiiko k'ebyokulonda basewo ne bannyabo kaavaayo ne kategeeza nti bwe kalaba ku certificate eno bwe kati kaba tekasobola kwogera kintu kyonna kyonna. Akakiiko k'ebyokulonda njagala muddeyo mulabe obutambi obwo. Akakiiko k'ebyokulonda kagamba nti ffe si omulimu gwaffe si gwa ku equatinga documents. Toli bw'aleeta certificate okuva mu National Council for Education kiba kitegeeza nti ffe kubanga Electoral Commission ekimanyi nti si buyinza bwayo okuinquiringa into equivalence of documents as long as they are valid. Obuvunaanyizibwa bwako bwali badde okulaba nti eno certificate ntuufu oba si ntuufu. Kituufu National Council yagiissuing oba nedda. Naye National Council bwevaayo negamba nti eno certificate fe abagiissuinga. Kakati akakiiko k'ebyokulonda kaba tekakyalina buyinza okugamba nti eno certificate tesobola kuyimirira. So n'olwekyo basebo ne banyabo tugenda mu kooti nga bwe mbagambye naye ensonga zino nga bwe ngamba zijulire mu bantu okusingira ddala. Mwalaba n'okulaba okumanya nti akakiiko k'ebyokulonda attack eyo gye kakola ku National Unity Platform twabategeeza Bukoto Central twalina candidate waffe
Akakiiko k'ebyokulondako ne katuwa candidate munnange. Ne kaleeta candidate wako. Naye ne kamuwa simbo yaffe Umbrella. Ne bagamba nti oyo ye candidate wa NUP. Mukimanye nti akakiiko k'ebyokulonda abo abantu bonna bagendayo mujjukire ensonga tukyalinze ruling. Kubanga naffe twakola appeal ne tubagamba musobola mutya okuvaayo ne mutuwa candidate. Bwe byali mu district ye Mubende mwalaba kye bakola candidate waffe bwe bakwata ne bagamba nti kimanya alese plans nga njikire ne bamukwata police immediately ne mutwala. Naye kaakati oyo yajingirira gwe bakozesa ne bamuwa stamp yaffe alya butaala tebalina kye bamugambako. So byonna biraga nti bino Electoral Commission teri mu kukola kyonna kyonna kiri mu mateeka bo bali mu kuzanga byafuzi ebiyamba Mwami Museveni ne system ye. Islamic University in Uganda wrote a letter on the 11th of November. It is here. And it was clearly saying, this is to certify that Mr. Walukaga Mathias, registration number this, sat from mature age up to test held on 25th February 20th and obtained this score. And very, very importantly, the university said that the mature age certificate expires after 2 years if the candidate has not used it to enroll for further studies. Otherwise, the certificate remains valid. Anybody who knows English can clearly see this is very, very clear. The university itself, which gave the document, is saying that this document is valid as long as the person enrolls, goes for further studies. The Honorable Walukaga submitted a letter to the Electoral Commission from St. Lawrence University, where he is pursuing his studies, and right now he is in the 3rd year. Is Byabakama trying to tell us that someone is at university without completing senior 6? The university itself, St. Lawrence, clearly wrote indicating that he is in 3rd year pursuing his academic studies at that particular university. Therefore, and these are the guidelines of the Electoral Commission, they themselves clearly indicate, the guidelines of the Electoral Commission, that once a person submits this certificate from the National Council for Education, it is enough to certify that the person has the minimum academic qualifications. So we ask ourselves, how can Byabakama now decide to take on the role of the National Council for Education? The National Council for Education is saying this man has the requirements. He has the requisite qualifications. Byabakama is saying, no, you do not have those qualifications. Of course, all of you know that there is a hand behind all this. It is clear this is not the law we are discussing here, it's politics at play. The regime, like I said, has invested massively and launched an attack on our candidates. We have even been told that they are not yet done, that there are other candidates of NUP who they are trying to denominate illegally and constitutionally. So we are here to make an announcement that as a national platform, this is a matter that we cannot take lightly. In fact, all the 4 candidates who have been denominated have been interviewed. Our legal team is working very hard to ensure that there is an appeal against all these illegal decisions of the Electoral Commission. You have been saying, we've been telling them, first of all, you are journalists here, you imagine that the returning officer is part of the Electoral Commission. The returning officer has nominated a candidate. Then the Electoral Commission, in our view, should be thanked as official at that point. The matters should go to court. But what Byabakama and his team are saying now is that even on the last day before polling, that they can denominate a candidate. That's what they are saying. That right now, as things stand, Byabakama, you can get nominated, get fully nominated as a candidate, do your campaigns, complete the campaign process, and on the day before the voting, Byabakama will write you to say, I have denominated you. What kind of nonsense is that? Does it make any sense to anybody? So, and it happened in the last election. You remember when Museveni realized that he was not going to withstand the pressure. We had a very popular youth candidate for Uganda, for Central Region. That man was denominated a day before the elections. They wrote him a day before the elections and told him, you are no longer a candidate. And again, they claimed that 2 of the people who had nominated him had
done so illegally or they had withdrawn their consent to nominate him. You are members of the press. Ask yourselves, you've been seeing all these denominations taking place. How come no single NRM candidate has been denominated? How come? It's either NUP candidates or independent candidates where NRM has strong interests, where they want their candidates to run unopposed. Someone may ask, and you've seen different conflicts that, apparently they are resolving, and they make all these blanket statements. I can even predict that maybe if that charlatan in Nakawa had not complained against the NRM candidate, because that, the Nakawa situation where they were saying that they put the wrong constituency. Maybe what that man did, which saved our candidates, was that when they made a complaint, the complaint also was targeting the NRM candidate. And the Electoral Commission realized that now there was no way they were going to disqualify the NRM candidate and others. So they dismissed that complaint. But you have seen every other day they are denominating candidates. You've not seen any NRM candidate being denominated. Finally, on this point, all of you know someone called Emmanuel Rwashande. Rwashande took something called the UPDF certificate. UPDF was not in existence by the time, that issue, that certificate was in the 1980s apparently. But the certificate was reading UPDF. Everybody could see that this was a nonsensical document. But you know what the Electoral Commission said? They said that once the National Council had given him the certificate, that they had no power, that they could not go on to inquire into the validity of that certificate. Am I clear on that? That's what the Electoral Commission said. They say that for them, they are not a body that goes on to inquire into the validity of documents. They say that they have to rely on the certificate from the National Council for Higher Education. And we're asking them, how come? If they did not have powers to look into the documents of Rwashande, when did they get the powers to look into the documents of Walukaga? Isn't it a clear case of witch hunt? So, ladies and gentlemen, our team, our legal team is going to court, to the High Court immediately, to lodge an appeal against this decision of the Electoral Commission. But I also must say that we're handling this issue legally and politically. And the party is going to sit very quickly. We know the people who are behind all this clearly, but I can tell them that the people of Busiro East are going to have their last laugh. You cannot impose yourself on the people if people have rejected you, through all means that you may come up with and all these things. So our advice would be, let those people go into fair competition. And if they believe that they are strong candidates, let them subject themselves instead of using the Electoral Commission and all these institutions to do these things. But, cry beloved country, the country can see where we are headed now. That institutions are operating as if really they have reduced our country into a complete failed state, where the Electoral Commission is doing these kinds of things, illegalities every day with reckless abandon. The military is behaving the way it is behaving. Right now we've been talking to our president on the campaign trail. They have blocked him and blocked the roads leading to where he's supposed to be. He's supposed to be in 3 districts today. They have been blocking him everywhere he's going, diverting him to routes of 3 hours instead of taking 30 minutes. So that is the lawlessness we are dealing with, ladies and gentlemen. Above all, protest vote is the answer to all this nonsense that is going on in our country. Let us put an end to all this nonsense on the 15th of January. That is the only chance we have as Ugandans. Because you can see, these institutions are getting eroded every day that passes. The little shame that they had yesterday, they no longer have today. Every day that passes, they continue to become emboldened in their impunity, in their criminality. So the only chance that the people of Uganda have is really to reject the Museveni system that has brought about all this madness. Mwebale nnyo kampite candidate naye ababuuzeko ababulire ekijjako. Erinnya lyange nze Walukaga Mathias. Olunaku olwaleero tuli wano ku kitebe oluvannyuma lw'okulaba social media nga waliwo ekiwandiiko ekitambula
nga kiraga nti banzije mu lwokaano lw'okwesimbawo omubaka palamenti owa Busiro East akakiiko k'ebyokulonda kenyini akansunsula ate era tekagamba nti kakoze kikanzijeemu nga beekwasa ti obudde bwe nagendako okufuna nomination oba okwewandiisa ti nalina certificate y'amatwa age entry aptitude test ngeri expired oba ng'eweddeko. University wetwaliisenga maama w'omwana issuing authority eyazaala omwana University University Uganda enasomera nevayo nebawandiikira nebagamba nti ono tukiwa ekiwandiiko ekyo emyaka ebiri singa omuntu aba takyeyambisizza kweyongerayo kusoma misomo mirala university n'emirala kibeera expired ne kasita akikozesa neyeyongerayo kisigala kiri valid nga kikyakola. Nze natuula mu nnaku z'omwezi 25 ogwokubiri 2023 mu gw'omukaaga ebibuuzo ne bikomawo nga mpise mu gw'omunaana nefuna admission ku Central University wayita emyezi ebiri gyokka kati era ndi ku mwaka gwa kusatu. University zonna zibawandiikira kiiko k'okulonda IU za St. Lawrence ate natwala ne certificate mu National Council for Education to be equated and it was equated successfully nebeera nga empa equivalence eya senior 6 ku honorable Lwashande bwe bagitunuddeko bagambye makyazo omuntu azze nayo nga eri authentic tewaliiwo kyetuyinza kuddamu eyibaluwa esembayo kyokka ate kuwalukagga ye bwagireese ne bagamba nti ate ye si ntuufu kyokka nga National Council for Education fena yakola ki eyatuwa eyakola amagye mu 82 nange eyakoze mu 223 nga nkoledde n'amasomero ge nkoleddemu weegali manyi Abaganda bagamba nti twalinga kyerabidde olugero olwo amasomero weegali gavudde ne gawandiika ebbaluwa ne zijja. So eno ngitwala nga okusalawo kwabadde kwa byabufuzi so si kwa mateeka nga mukama wange esigibwa abannyonnyodde tetugenda kutuula tugenda mu High Court ebeere nga yegenda okutaputa ekintu kino ate era abajulizi ezo universities zesomeddemu sizakwewayiriza babeere nga bakitaputa manyi bajja kigoba era abawagizi bange mwenna mbagumya aba Busiro East akalu kaffe gye kali mu 10 kasigale nga gye kali. National Unity Platform tesobola kusunsula muntu atalina biwandiiko nange kennyini ku level yange sisobola kujjaga nesimbawo nga mayi biwandiiko tebikola kikyemba nnoonya nengamba nti ntadde town council ngenda mu parliament gye mmanyi ekyetaagisa okugendayo era nga mbirina ate yo electoral commission yakoze muzannyo gwayo n'abo benvuganya nabo kubakkiriza bagaana lwe bampita lwali lwakutaano sijukira date nengende ne council yampebwa council Nalukoola Abubeka nayogera n'omu kuba lawyers wa electoral commission gwesigenda kwogera linnya naye nga mukwano gwange n'agamba yantwala mu Kasenge n'agamba nti kkiriza bagaana omu gw'ovuganya naye gwe bayita Honorable Sseggona yaleese ssente wano nnyingi nnyo buli muntu yamuwadde ssente. So ate ng'era eyo statement justifyinga omusango gwabwe nti eyampaabira gwe bayita Kalimiro ye manager wa Honorable Sseggona oba ofuna bulungi kiringa kwefulukuta bw'anaakuwaabira CBS yebeemutumye so mu bufunze nga kwefuwana wabira rediyo endala nga mukozi ku rediyo endala CBS yebeemukoze ki yebeemutumye so mu bufunze mubeere bagumuze kyali mugumu nnyo era mundaba ndi mugumu nnyo ndi mugumu nnyo siina buzibu bwonna era mmanyi nti nno tugenda kufuna justice mu High Court. So my name is Olkaga Mathias, who is contesting as a member of Parliament to represent the people of this constituency. Today, all what I would need to say or to tell the public has been said by my boss, the Secretary General. Mine is a question that is there any university in Uganda that can admit a student who is not having a certificate of senior 6? The answer is no. I sat for the mature age aptitude test in the IU in 2023 and I passed. I obtained 54%. The pass mark was 50, but I managed to obtain 54%. After 2 months,
I enrolled, I joined St. Lawrence University, and I'm there doing the Bachelor of Public Administration. In June, I'm going to be graduating. The Electoral Commission says that by the time I was nominated, the certificate of mature age entry had already expired. The issuing body, the university, IUIU, where I sat, the senior 6 from, came up with a document telling the Electoral Commission that that document only expires if someone fails to enroll to go for further studies. For me, I did it, and I'm doing the BAP as I've told you. So I want to assure, and the National Council for Higher Education also equated my academic documents. This is the equivalence of a senior 6. For Honorable Washande, when he took this certificate, they said that much as someone is having this one and it is authentic, they cannot say no. But to me, Walkaga Matters, because I belong to National Unity Platform, it is not working. So I want to tell my people, the voters also that be strong, don't be discouraged. The one who is behind all these games, you know him. That is Honorable Segona. I want to be clear. Because the manager of Honorable Segona is the petitioner, the one who called Kalimiro John. He lives in Wakiso there. He's the petitioner, and Honorable Segona is behind that. And one of the Electoral Commission lawyers is my friend. I don't want to mention his name. When I went there, the bear was invited. He also told me that Honorable Segona took a lot of money. The tribunal was bribed, was given a lot of money. So this is, in conclusion, this is a political decision, but we are going in courts of law so that we can get legal decision and justice. Thank you.